tukyali ku mukolo gwa Rema Namakula still bingi ebaddewo abagenyi bangi abazze ku mukolo guno abasobodde okubaako ne boogera ebyenjawulo okusinziira ku ku mukolo gwa Rema bwegubadde. Tukoze ne Bivoganic ku Jesco Plaza onaakujjanya wanobeera steady ate nga ne Sheikh Umar akusomera eddua nobeera ng'olikkirya. Omu ku bakyala ababadde very influential nnyo ku mukolo guno abadde omukyala Irene Namatovu. Namatovu ono y'omu ku bazze ku mukolo gwa Rema naye Namatovu ono nnyo time kunyumyako naye n'atubuulira kikyayinza okulowoleza omuwala. Jjukira Namatovu y'omu ku bayimbi asobodde okuwangalira mu bufumbo bwe for over 15 years ng'ali mu bufumbo. Nze emyaka gyonna gye mpulidde Eagles production, the new Eagles up to date, ono omukyala Irene Namatovu abadde nga ne bbaawe Geoffrey Lutala. Onira bamuwasa n'omuwaseeka kuuta embaga gye yanyookera eri mukyala e Masaka. Ze zimu ku mbaga gye yasobola okuweereza katawaazi ez'aba celebrity. Ono agumiza Rema n'amugamba Rema weewala abawala abo okubasembeza eri bbaawo n'okubayitira ebigambo ebingi bazze ku mukolo okusanyukirako by the same people bagenda okwonoonera obufumu nga tovudde wano. Wiki lipusoko teke kumchalo no ate abato zikumaru kuya kubigambo vya ibade vya makule nyo biyaweleza Rema Namakula. Kwa zi wikwa beno mchalo chimi noko deyo biya nsonga nyo nwansonga biya badayo gedako biya bitu biya badayo itamu. That is the same situation. Ya isemu jina solo kubanga avela wakati omuntu ngono ali influential nyo bino mutekao akulage wili Rema chapa gendo kuitamu. Bufumbo sibu angu atele bufumbo sibu zibu. Obufumbo gwo bufulo gwo mchala gwo bufulo bwangu ate gwo bufulo obuzibu. Buli lwogamba nti ogenda bufulo obuzibu era bukuzibuwalira. Naye bwe weewala ebibufulo ebizibu tebujja kuzibuwalira. Ye mchala Irene Namatovu. Okay, bibaddewo so far awo omukyala ng'atuuka very smartly dressed mu nnyambala ebadde nnungi ddala mu kasana akangi ng'enkuba nnababitonnyama.